kind of the Anibolo guy that we're talking about. So he's doing Zora Mazma as usual. So I love you so much. Wherever you watch us from, I'm right in Kenya. Otherwise, I love you so much. Abana Kenya Tanzanians, I love you so much. Abanya Rwanda, mukulikeyo nyu mukulonda. President wa mwafuna almost 99.7%. Ndo zai president yaka singo kufuna percentage nene mugulu. So sanga na Yesu abakwesi mbao teyandi jifunye. So simanyi ne eneo. Wache wadi mokorase. Obachi ne tell your president yali asimbiyo na afuna 99.7 something. So mchimanyeno yatendeke wa Uganda ate mchimanyeno yasomera ko di Kampala mchimanyeno tino yakolera ko majega mu 7 ajja bakala kata nga mentor we nga kojawe agenda bakala kata abanyarwanda siye mutini. Siya mutini, agenda mbaka lakata. Atane mutabani wa huyo, na hea mwini za majese wa ringo wa wano. Na mutabani wa nomura wa honga, asegulira, tama nina vya, hawa mutabani wa kutati mungu. Mwe tindi kiva, mundu chini. Aji hebu ze kufe kakoza mutale vya tindi, kabisi kusifu ni mungu ya kasi kusifu. Tama kutati mungu, akwata mungu atango jeso na mungu oti. Kwenye wakadame ya kuwate mundu ni mungu ni mungu ni mungu ni mungu ni atende kebu awa. Hakiyevu za kumutabani wa Museveni, jenuri, president, inukambi. Gawa atia, anai. Uganda, African politics, asani usabani nai. Anyway. Politics here nando za mwasiku ya tu because nalabie ni wa Amerika na ya kaniso guamu obubani. Ya kubiyo sasi ya te sasi vipute kwa kutu. Sniper babasajia wa Amerika baso ma sniping na kuwate mundu na kuwata rifle nga jayagalo kubira range. Nga nango mjiga sisi manyuti no rifle toso wala juku vila range mweti neto mundu. Mwra nao sniper mutufu na imiri lao kugundu wa gulu. Gundi rifle joma nye ntino esasi chivu ya gali zunza buhati yuvete nizi towa noko asako kutu mwa mvyoku sada namba mfune wa sniper wadala tuliwa kugende tukolo umulimu tukome nemo mkwa doja sniper imilide wali yasi obaya sindi obaya kasu se jinja uvono vya kutamye wansine wabaira wa musala wanunaka ande tumanyi na kumanya. Sasa seri itawano niliuza hako anwe, nilisala hako kanowe kati. Noge na ngo wakana, wana mbwana kutama mbwe bati, ngabala basi gande batumula, ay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 
Zawezo ni mumu situli lao we njini njini wagulu wa unga tasutai sniper de muna mulaba. Ni mumu situli lao wagulu. Awe njini njini wa musituli wagulu sniper wa musulira. Mungu mungu ze kufa basu mwa sniper sewa. Mungu mungu wenda chinana mwesatu. Aonalimu wanayo ni atangabi. Sumba sniper. Ana ya kadege na tani kukuno nyezako. Oye umaru, ya tende waka kwa za mutari. Anna, ya tena avao, na agende champazi.
aveyo nagenda majega ga Russia mwevo majega Russia nagenda kusimanya mu Interpol baya yeye nanga balu nyo mupe banaye zende ogera babyange babyanga naye ate bimu bibabiri mu magazine. There is no way a sniper mu America wasobola okukwata rifle e rifle je tumanya obulungi nnyo nti tosobola sasiryayo liwuguka nagamba mbwe range eyo bwetyo ngatenga aliwa mugulu kura kuguni. Anyway, that's what it makes news everywhere. Chito, it's politics as always. You have to play your own part. No la bantu no go playing a chitu chonda a winning sana ngo pala bawa no munyagwa nga yewamba na ne sibira mu motoka na asale nkoko na je yiro musayi na je wewe de bampambie ne chimu wangu za kalu. Just as simple as that. Chimu wangu za kalu. Atula ba politician banyi bawamba na bana ba wesebo. Nesu kamu kwe kakao, wamba manjino kwe siwa, wamba manjino kutesa na basirikali mjangu mkwato nsibe. Ngobula ya kalulu, nga kaluka na atroto. So that's how politics, kabi manjira. Ataya President Museveni, yewa politics wama katinga wana. Mba wachidulu, mba vina vyo kwa taba MP simanyi siwa, that is politics. I know kwe tege kira tu akalulu wakajia, 2026. Ino kuwera kwa ni chaini lila kuhu, cha gamba kati chino, chekisikiri za abantu. So, others, tugenda mshare lero, that is politics haba mulimu, ila naba suru kugenda mu, naba mulimu neba famu, ila mwena mchimanyi, mtine choche muingirida, obache mwari, you either sacrifice yourself, you sacrifice your family, you sacrifice your relatives, or you sacrifice your friends. That is politics. Politics is like, as being a politics is like being an undercover agent. To be an undercover agent, you know what you have to sacrifice. You have to sacrifice your family. No gama no sijja kubera na family, wasijja kubera na mikwano, oba wembera ne mikwano, mbangi wadde yela kufana. Eva ku foku bana ba mbega bana ba Uganda. Tukana ku chalo ni yandi la kulumbe. Nze chiwetere ndi mbega wa government. Era bansindika wano okubega ndo sadde embega z'obugavumenti. Nze ndi mbega buli lwatuuka abaana bakawa n'akabeera. Nze ndi mbega era bansindika wano okubega. So, tugenda mu share lero erimu ebintu nga bisatu bye njagala twogereko. Ngenda bite matema erimu parts nga satu ziri different naye almost ebizibu byebimu. Ekisooka ngenda baga bano sho gye twalagako emabega wali eyakadama gwe bagamba nti no yabula famire yankubidde essimu oba yangamba nti no kigambibwa nti no chairman wabankuba kyeyo kyazuuliddwa nti yagenze mu ddwalo nakizuula nti omuwala yafa nti oyo kadama yafa naye. Ebintu bino nze nga mbyogerako emirundi 15. Nti taliyo bantu basinze kwetta nga bannayuganda bakadama. Mwese nnyo, mweroze nnyo, naye ate nga mweroga mu bintu ebitaliimu. Ekisooka, bannayuganda tuyina nnyamaalo. Omuwala omunnayuganda wadde yaguze empale empya. Wakiri akola ku TikTok naye ebigula bwati. Abantu nebajiraba nti no tujesi empale gyabeera nayo. Ne bwaba yaguze empale empya, wakiri yekuba ekifaananyi n'agiraga bwati. Bamanye nti no si bulijjo abeera ne yero naye ku luno ayambadde bulaaka yaguze empya. Ne bwaba ng'alina gy'atumye maama we okumuga, maama agenda wagundi bansabireko. Gurupu yonna gy'alimu eya WhatsApp erina okumanya nga bwe yatumye maama w'omuntu amusabire. Nse bula, nge kategangi bitere, de, mama gwena singi, saa ya gambie pastor, no, nge nda gagawala. Muino lugambo, mwagalo kwe manya, temukuma vyama, atenga mwine mitime mbi. Muna Uganda, kina nula mungu nga ze ku TikTok, ku social media, nala jana na yeyogeza, nanyumye nebye wawe, na yogere wafe, wafe, dinze mbi. Ne mukole mikwano egy'ekisiru mukwano gwange namusanga mu social media namusanga ku kampani nga tujja namusanga ku nnyonyi kakati yafuuka muganda wange
era kigambibwa nti omuwala ono ekimu ku kyamuviiriddeko okufa mulenzi era nga muwala munne bwebwe yali yeweerera muwala munne yamuyeweerawo yamubika n'omubika rest in peace Sonia ng'akyali mulamu namugamba gw'ogenda kufa rest in peace naye mulenzi magi driver bu driver ate nga naye munaegwana atagenda kukuwasizaayo simanyi lwaki bukyusa nnyo amannya nga mugenze katono omuwala yali mumanya malala yeeyita eri watuusa yeeyita Sonia gwe nakafeero gwe nakakande gwe namazzi otuusa eri weeyita Sonia maama one bwatuuka okusabira ezisaale tunoonya namazzi ate eri omulambo guliko Sonia what kind of nonsense is that era omuwala ono akigambibwa nti nno yafa naye nga mbu kikyali mu lukobe because nze nkyakola okunoonyereza kwange kikyali mu lukobe mbu ne maama Kiyumba yalimu mu lukwe luno maama Kiyumba bw'alaba nti nno omuwala ono amaze okugwa ye yagamba ono yali mujjawo atandike taking a care of this one mbu era nga bamunywesa ebintu byabwe neddogo wekyakola okunoonyereza abantu bakyampa information waliwo abaana abali mu kujeni boxen era mbasaba mwena mwena abamanyi information eyo mugimpe bwebatayagala kudisclose era sigenda kudisclose nga information eyo ngenda kukuuma ng'ekyama era waliwo ka video ke bampadde k'omuwala nga oyo nga ye agamba Sonia nti rest in peace baka kola bamu TikTok amu kina edobozi yoyo mwala nga abika munne nga akyali mulamu katuke kano bwe kati bwe kagamba gamba Sonia watanvu ako ne yewo muza ajja kumuta ajja kufa ago mazima tusagala munsi gamba Sonia watanvu ako ne yewo muza ajja kumuta ajja kufa ago mazima tusagala munsi lwalireko mwabantu mbagala ate kirungi mwabeerese mu inbox sifa abaze kati musuneko byokola ebyange meyosoro rest in eternal peace until we meet again abaana abawala kye mbabuulira oli wagamba nga nti okuva ku musajja wange muveeko ebyo byali bigambo by'omukwana muwala gwe bayita mubi nga Sonia yatandala bwatyo okay kati mbagambe oyo aba munnayuganda akikoze munnayuganda munne naye just imagine musajja sina musajja muvubuka kasi twagenda okize mbu omuvubuka mulwanye simanyi oyo mukavidio akataxi oaleda nga ajja akakotera akavidio akataxi akatambula n'oyo maama Kiyumba onoyoyo baira njagala otereo maama Kiyumba oyo mukyala ogwe mulabaawo mukavidio ako atambula ali mu supermarket nga ali ne sister ono oyo ali ayambadde ekyo ebibulubu bintu byoti nga ayambaddeddemu munda akantu ka oba ka green oba ka blue something like that oyo ali mu maaso oyo ye maama Kiyumba era mumunoonye abamumanyi mumunoonye buli we mumulaba yenna mumunoonye mumuboole mumututu fulabe nga at least omuwala ono ne bwaba afudde aleme kufiira bwereere n'oyo eyamubika eyagamba nti naamutta ku lw'omulenzi okumwe musanga famire ezimu nga ndokole ogamba famire tukole kino negamba mumalubireke omwana awumule mirembe naye abamu mwanditambulidde ku street nga muli bukunya okusi tosobola kutta kukwera ku mwana wa munono olw'omulenzi aza bintu ebirwanya bannayuganda akawala simanyi nakumanya ekyo nga kiri awo ngenda kuba nga mbawa update ezisingako awo nga mu show ezinala ziddako endala waliwo sista affe naye eyankubidde essimu nga asaba buyambi naye imagine naye alumiriza abantu be bennyini ye alumiriza abantu abali ene Uganda okubanga be bamusiraanya okulaba nga akola ki ali eri mu kkomera kansooke nkuweko audio y'omukyalo ono ali mu kkomera naye yankubidde ng'asaba buyambi era ngenda saba mwena mwena abatusobola okutukwasiza kulabe nga sista afe oyo ava mu kkomera bwati bwe yansabye obuyambi.
Okay, kati nga kwa ulide. Hello. Hello. Wanji? Kuluma, jeba leko sewa. Kale nyawa na jeba leko. Kuluma, lumbande mkubide wane Saudi Arabia nga kusaba kuyambi kwa sewa, kusaba nyambi. Buzibu chinyawa. Wakuba ndi wano mukomera we nkubide banku ata last year. Na ye wano mazao kati emyezi mwenda. Sigenda nga mukoti ndi awo. So mbade sabo woi na chosobolo kunyamba kumukuluma. Gwani ya manyago. Zena mtevi saidadi. Mumakomera bakuwe na bakuwe simu. Tukubira kukolo boxi. Haba kiliza. Ee anti bateka okolo boxe za makomera. Kati... Nenge simu zoze njini bazitujia. Ba kukwa atirachi. Ba menya nyumba kubanze nali mutolosi. Ba menya nyumba batujia mnyumba munda. Katwe ba menye nyumba ba menye zijezi singa ne batukwata na abana Kenya. Kwe kutuleta. Yajanga polisi ne jane menya ne tukwata. Doa wagendera mu company chi? Company jena gendera mu. Bajita al salamu elika wembe anti kati walo inayo muntu gomanyi go uwe nsovolo tu asovolo kumpa vye neetaga because guve ebifana nyivyo call box tesovola binsi indikira inayo go sovolo tuma na antu ukirida gwen sovolo kutuma yaze kucheyo ati walo nga face to face nedda mu inbox kugama nituogera na ina ampa hivi intu vyo vye mba njagala mkusomele namba ye namba ye nga yaani oyo ono mkwano kwange lwachi yeto mkubi lwachi yeto mkubi dena jamu inbox yangi katikuwe mba ngamba jamu inbox yoye tuogereziganye na emu buli lechetagisa na eka kati go walio toloke dechiru wacho watoloka mkulu umbalu mkama wange yali mubimbo mtuwe guwata bukanga ya gala kumfu mitabiso chechantolusa mtuwe guwali simulunji atenge wakati uvela uwa vili nga batabani betibabe ilao so ne mutia nensala uon toloke nenga saa toloka antino njaga loo kutoloka nevo uwe wali obusi katumukomero mazemu banga chii mazemu ya miezi mwenda na ete baina cheba ngamba ya debulichimu chigani kati namba yungu wajijia wate nguli mkomera nari mkufollow winga nagambia mkwano kwanga agende ku YouTube atanzikira ye namba yukubireko abantu babama nyipo uli mkomera vene Uganda bachimanyi na ilu wakuba jemba denta ambuteko nga banga amba atepobe njini bebansira njiza wanutebagala nkomewo Uganda bani weba tuwebanga bani haba kusira njize abantu bangebe njini haba family katimbera cheri mkomere yu baba we merene baba wakwachi nga mulivuru unji mkwa nama batu we mmele na ye batu we mmele bulichimucho nna batu wana era nga bomanyi mukuluma lwembeera yekomera era temanyirikika nkitegeera kati simanyi dirwe ndiva wano simanyi kiddako oli mukomera oba oli kuki kugundi kubina ebiyumba bagamba kugundi ndi kukomera lyennyini ekomera lya magye ekomera lyennyini bali itanye ekomera lyolimu bali ita malazi ani malazi lisangibwawo zili muriyadi kare kati kubira mkwano kusa antuki lile deni elena ya alumiriza bali Uganda ya sindi kiranga sente ibanga liya mazolu mwusi kati mwaka mulamba agena mwaka mulamba mkomera teri ya muweza chukumi mwenewa gambo ba fira yo teri ya kana nakumanya juki la ne company jia gendera mkatoso la jine ni because ya toloka kasto toloko bato chali mnikono jia company naye abantu nibe yawerezanga sente tubali ayagala kumanya bagambo bafira yafireyo
na imwe ba mtu ukeye mteja omwana wako jana na mleka taina simu kati ne ba oyo mwana nina masimu ya gajja tagala kumanya na imwe mtu ke sema ni ba gomalu omusajja yali taina simu ne magulira smartphone sema ni ne nazala yali amenye kasima nyo lubirizi ne mugano batwali ba muyungo lubirizi nempuro busumu nemba vuma kati ababwe muyunga nga bamenyeke mbirizi bamira magumba bwe mutukeyo ne mufune bizi teri ayagala na kumanya at least umulambo gwo kozi bamanya umulambo gwo bofundo umulambo bagulira ko sente ero mwalo ye ya fall bwo bana kitufu ya food day because ngenda kuogera ne chairman wa bana Uganda eri sina bakuogera na information mukufu ojo kulaba ba youtuber ne ba aninga baduka because umulambo gwo guliko sente wewe nawe na aliya waandaba chimanye tuno mulambo guguli ko sente gwa tunzi era banama wuli befiba youtube twagala ofe gwe kuba ke yali awo omulambo gugwa gutukolera views omulambo gwo tugula banga bana abana abantu abalunyanja abavubi nti baba kwata omulambo mu nyanja bagufuna tibaso kaguwa bananyini gwo basonga gusibira bali gutegera ko nyanja because ali nyanja bijanga bibi omulambo kati bagutegera keyo bagusibeyo ne bagukweka ne batekeyo butimba ko gamba bakwatireko ne nyanja kati naffe bwetu kyo banna mawule ne ba youtube ba Uganda bwe tulaba omulambo gwa kadama tuba tulaba nti nawe wali views so oyo naye sister femu de wetu ngenda kole kishoboka tunamba lina sister tupi ambagana tukwatagana n'abali eyo bonna mikwano gye tulabenga ava mu kamera naye njagadde kukulaga ti that is how we are bannayuganda bamwesamba famire ya mwesamba teri ayagala kumanya katugende mushera leero omukyala naye kadde amanze gawe mwemuzemba bwenze nyambamba yombesa mbavuma story tebitegeye bw'obeera otya n'omusajja saalongo ate n'ogenda n'okola surprise ku musajja gw'otamanyi na kumanya simanyi n'otumaho okukushifa akoze surprise kati ate yegayirira adde wa saalongo saalongo agamba wanswaza n'okolera omusajja omulala surprise nze saagala kuddira ate ayagala waakiri kutta kadama munne yamubbako omusajja yuka ne mujjawe naye ate ali eri kadama omusajja yabafulumya bombi gw'omanyi omusajja okyamwagala okyamwiramu essuubi ki ekikupaaluza n'abasajja ba online otuuka oteekemu obusente nze bannange bakadama n'otuuka oteekamu sente zo bw'ogenda kukolera omusajja surprise gw'otamanyi na kumanya ozunze nebyo abaana bo bali mu kyalo gwe mwenyininyini tolinake weekoleddewo muzumba n'abasajja ba online bichi badde ngenda kwogera okugamba obunene lwakuba mama wange abali mu America bamanyi okulaba omusho nosi bamanyi okugamba omumala nade ngenda bawemula okugamba obunene ki ekibazunza n'abasajja omusajja gw'ozunga naye ali e Uganda poke atagenda kwebakako saawa ezo lwaki togumiikiriza kale nodda kuno ki ekikukuzunzaako ebitole byono omuwala bwati naye ate nze kyasinza okunnuma ate ayagala kutta mujjawo agamba waakiri okufiirwa omusajja waakiri mujja waafe kale nnyabo naye gyebaleko kale kyembadde njagala kwogerako kunyambako ensonga yange eri bweti akakkana genda mpola anti munnange nyina kugenda kukiraga eruyo amanya go gwani nyabo amanya gange yenze tumulamye musimenta maria kweti banzara hoima nayo kufundira nafundirwe kagadi ani amanya ogambye ani tumulamye musimenta maria kweti lwaki oyina amanya mangi kale nange nayo sanga gwe nti kusanga nti edini gye nali ndimu yali ina malala then nenafumbirwa nayo ne bampa malala kati buzibu ki ekizakitire Maria Goretti njagala tutandike gye byatandikira obuzibu bwendimu Mm. Okay. Bwe byatandikira
nari nga nno musajja nga mwami wange natukwatagana bulungi ensonga zaffe buli kimu kyonna naye waagenda ne wabeerawo nazaala wange nazaala wange naleeta nazaala wange naleeta omuwala lala mafisofi nazaala wange naleeta omuwala nga omuwala oyo ayamusindika mwanazaala wange yali mukwano gwa nazaala wange n'amuleeta mwanazaala wange ali mwana muto ngayagala asomerewa ewaka ewaffe kakati omukadde wa nazaala wange atalina wakubeera n'atuuka n'amukasuka mu nnyumba n'agenda nazaala wange yali kale ng'atalina wakubeera omuwala ne bamuleeta ewaka ewange nendabirira oyo omwana owobuwala n'atuuka mu T7 nyabo tugende mpola mpola nazaala we yali talina wakubeera atya yali talina wakuba yali mumpangisa kakati ebizibu kirabika alina ebizibu ebyamutuukako nagamba wano katuusako oleki aveewo mumpangisa gye yali alimu n'agenda awalala lwaki bbaawo yali tamupangisiriza oba tamulabirira lwaki bbaawo yali talabirira maama we ba wange yali amulabye naye just nazaala wange yali alinne kale obuzibu bwe ng'omuntu kubanga n'ennyumba edo gye bali balimu mutabani we yali akola ki mwadisasula naye nazaala wange simanyi kyabaki ng'akola ki n'avaawo awo n'alekawo omwana oyo ng'omwana muto mwana muto kaali kato kati ye n'akaleka bulesi mu nnyumba n'akalekawo mu nnyumba yes omusajja wange n'agamba ntono omwana talina wano wasobola kubeerako naye wano mu katawuni katumuleete mukyalo emukyalo kasita waliyo emmere asobola okulya buli kimu kyonna nange nengamba kale tewali buzibu nga kato omwana nga wa myaka ng'emeka yali mu myaka ng'ekumi n'esatu kumi n'esatu omu omwana neyemulabire nga ewaka ewange twali tulina luumu emu n'ekisenge kimu omwana netusuula wamu mu kisenge kyekimu neyemulabirira bulungi omwana neemufuula mukwano gwange nga sisita wange omuwala gwatuuka ekiseera nentandika okuwulira engambo kale sakitwala nkisiriyasi ng'omuwala nebbawo beeyagala ate nze nasobola nakukkiriza nti omwami wange asobola kwagala ki ono omuwala obudde bwe yali mu P6 nga mpakanya nkakati nga beeyagalira wange ate nga beeyagalira wange ate bbawo olwedde yali gwe wali tosiibawo waka nali mbeerawo naye waliwo bwogamba omuntu ng'omwesiga n'ogamba mwana gwe genda mu tawuni otuleetere ebintu kubanga omwami yali nga tabeerawo abeera mu tawuni kati nga mutawuni eyaja ngakati nga mutawuni eyaja mukolera aja mupangisiriza loogi naye mutawuni kale sabigendako nnyo naye nkuviirayo webaatuuka ekiseera omuwala nga kusaawo yatuuka ne mu P7 nembitegeera okubitegeera nakwata essimu y'omwami nali mulwadde nga ndwadde nenkwata essimu y'omwami nga mpuliza essimu nze sibimanyi nagenda okuwulawo oli maama odiyo ng'azeogera n'omuwala nengamai obwadde musajja naye yagala noona omuwala odiyo zoogera ki odiyo bali boogera ku byalaavu ku bya mikwano engeri gye beeyagalamu nze simanya omuwala yayina essimu obudde obwo bwe yatuuka mu P7 n'abbayo mwajjajjaawe ku nnyanja bwe yagenda ku nnyanja n'afuna ensimu zeeyo ne bakonekitinga n'omusajja mbeninze kubitegeera nawulira nnyo bubi nnyo nengamba ono omusajja saalongo omanyi tulina abalongo nengamba saalongo teyandikoze kintu kino naye kati omuwala ng'abanga mwana muto nnyo ku bbaawo ya nasawa zinera muto ku bbaa wange naye bwebityo bwe byaba musajja yamwagala kwezi ensonga kati bwowulira ne bwe bakugamba bwe mbiwulira era nina
nawulira obusungu era omusajja nakwata ecupa nga njagala waakiri muta akolaki era sigenda kukwekera kubanga njagala okola ekyonyami nakwata ecupa nenjisa naye nga waakiri omusajja ono kamuta aveewo tufena tufiire omusajja ng'oyagala mutisa ki kumukuba bukubi cupa naffe omuntu bwamukuba cupa afa ogisa nse nali mbiwulira nga babyogera ng'ecupa ete omuntu mu budde bwa mpolampola nga tebakutegedde nange naye ngamba kalasa ecupa engeri gye ndiwulira nange njiwe omusajja afe mpolampola tebategera nti yenze kati lwaki teyafa towajimuwa saajimuwa natoka nengamba nedda nyina omwana wa bulenzi obudde buna ne nga sinaba kuzaala abalongo nga ndi lubuto lwa abalongo era nakwata ebintu ebyo ne ndikasuka naye nabbiraako mukwano gwange omuwala ne mugaba naye nkubuli leero mbadde njagala kuta omusajja ku lw'ekintu kye yankoze yandiyagadde wala nga tagadde omuwala bwati ne bwati obudde obwo nenkwata ekubo ne ngendako ewaffe bwe natuuka ewaffe bambi nga ndi lubuto omusajja olugambo ne lufuluma ngu mbadde njagala muta era ne bakalakaasa nnyo ewaka nnyo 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 abawaga omusajja ne bagamba sikumala mu bufumbo obwo kubanga mbadde njagala kuta omusajja ani yagamba ani yabagamba ate nga wabbirako mukwano gwo yekka mukwano gwange gwe nagamba era yagenda n'akola ki n'abyogera n'asazaala wange mwanazaala wange n'abagamba bwotyo ekyalo n'akigamba mukwano gwange omulala ebintu ne byonooneka n'embeera enewaka jjukira nze sikwatagana kale ne maama simanyi kyavako ki naye nze okukwana sanga nga sikwatagana ne maama kati ndi lubuto ndi waka n'amaama maama naye talina kyali ate njagala okuddayo n'oli omwami nga mpulira mwagala omusajja ne mwegayinga nengendako nagendako n'omwamusawo omusawo naye talina kye yankolera just yangamba leeta emitwalo ekumi n'ebiri nkukoleko ate emitwalo ekumi n'ebiri nga nsejeyena nenvaayo nengezaako okutambula ne bigaana kubanga sirinaki ssente nga njagala waakiri omusajja olwo ansonyiwe nzire mu bufumbo bwange kubanga nali menye esennyo nga nvudde mu kayumbako obusubi nga twezimbyeko kwetusobodde okuzimbako akatisa omusajja n'agaana ekyomugisa omulungi natuuka n'enzaala abalongo era yajja ku balongo n'agamba kangene kimayo ki mukyala wange ate nga tenakutuuka eyo olw omuwala yatuuka n'amufunira ki ennyumba n'amupangisiza ennyumba era n'amusomesa n'amumaliriza mpaka gundi siniyofo nze nembeera ewaka nenzaala era najja nankimayo nantwala ku ddwaliro ekagadi sooka oleke omuwala yakola ki yamufunira ennyumba yamufuna ennyumba kale n'amuwasiza byaddala n'amusomesa na siniyofo oyo omwana omuto bw'atyo abeewaabwe ne bamukkiriza bamukkiriza kati naye n'okimanya nno kati omwana gwe mbadde nga ndabirira ewaka nga bebi kati afuuse mujja wange naye n'okikkiriza n'okimanya kubanga nali siina kyensobola okukola nenkikiriza nenkimanya afuuse mujja wange naye nga kinduma mu mutima muli na buli kyenkola kyonna oba nkoze ki nga nzijjukira waakiri nengamba nange kanyesasuza omusajja ono naye nesaawa yekakati olwo omuwala mpulira nga mutima guli nekinduma natuuka n'amuzaalamu n'omwana nentuuka ku budde nga amaze okunsonyiwa nga nzadde abalongo ngazize mukyalo kati tufuse bajja nabajja kati nga naye waali omuwala nga waali awo kumpi naawe omuwala yali mu tawuni nze nga ndi mukyalo nga ye yabeera naye mu tawuni babeera mu tawuni nze ndi mukyalo nenkimanya nti mujja wange netubeeraawo nengamba kati omusajja nemugamba lwaki tonteekamu ssente nengenda ku kyeyo ebweru omusajja n'asooka kukayanawo oba yali yali alina obukodyo obwe nga sooke omukyala sooke asooka kuza obbedi bwe yali alina then tuprocessinga ewamu tugende wamu ku kyeyo simanyi omusajja bwenamugamba kangende ku kyeyo omusajja n'agwana ate mukyalo embeera jjuka tuli bakazi babiri
obuvunaanyi bwabonji abaana kusoma mukyala mutawuni buli kimu kyonna nga bwobimanyi saja n'agaana bwewagaana nze nafunawo mitwalo yange nalina emitwalo abiri nentandika okukolayo obuntu obusanyusa omusajja mukolera obuntu nti obusapraise yo happy birthday ng'ebyo omusajja yatuuka ekiseera n'agaana n'agamba kale nabanga nja kukkiriza gende ku kyeyo naye omutima guli bwentunulako olwo mpulira ddala nga kindima n'okumuleeta ewaka muleetayo ewaka nebemmolerako ewaka ewange naye nga sirina kyensobola ng'omanyi otya nti naamuleeta ewaka yamuleetanga direct naamutuusako ewaka nembafumbira n'ebyokulya muwala yenna nga yeepanka ne batula ne mu nnyumba yange nga gakwendi nga w'oli nga kwendi ewaka kati nga omuwala takyakuwa kitiibwa wange kati nga omuwala akyakuyita nga omuwala akyakuwa ekitiibwa nga kiri kyeyakuwa nga luli tekiriiwo kubanga amanyi buli kamu kanga akeewa kale amanyi buli kamu akanga kankwatako teri kitiibwa kati obadde oyagala nkuyambe ntya nnyabo kale kyenjagala nga mbadde nga ndyenna ku kyeyo omusajja twatuuka obudde ne tutabukamukko ku kyeyo wano wendi ne tuyomba naye ngaana yewakisesanye omusajja ono nenfuna owange omusajja era ne nafuna omusajja wa online nenga naye mulavu nengamba kasatayine mukyalo oli kamuleke n'olwo omuwala akole amusigazi nenga n'omusajja mulaavu onaba n'omusajja mulaavu era namukolerayo ka surprise katono nengamba madamu Shifa abandi tobiteeka ku social media kubanga omwami gwendi newaka sinaba kutegeera ono njagala mukole surprise mulabe mbeera ki zaalimu mutegeere omusajja gwenkolera surprise ombiranga omusajja mulungi ngenda n'oyo olutakabana nemuleka naye mugamba madamu Shifa tobiteeka ku gundi ku intaneti bajja biraba nangamba kale netukanya bulungi era Shifa n'agendayo n'atwalira omusajja surprise weyatwalira omusajja surprise omusajja omaliriza muwa surprise onaku bwe batwa surprise enkeera omusajja yatandikira n'agamba ewamwe temuziza nengamba okuziza mutegeeza ti nandiramu n'agamba ti maama we naalongo nti sisobola omukumbira kubanga ye maama we naalongo ate nange ndi naalongo nenganaawe kasajja gooli kasimu nabadde manyi olimu amagezi ng'eno naawe nenkavumavuma nempalekaawo nengamba kale kati nkoze ntya olugambo leero kabatwale taata w'abaana ne bamutuusaako taata w'abaana ani yamugamba nti nowakolera omusajja surprise nakolera ono omusajja gwe nali ngudde naye anti ani yagamba taata w'abaana kale saamanya babiteeka ku bugungi ku YouTube then abaana ne babikola ki ne babiraba ne babiseyajinga ne babisindikiranga nabwe batyo ate ongambye wagamba Shifa tabiteekayo Shifa naabiteekayo kati simanyi Shifa waaki yabiteekayo nemukuba Shifa nenga lwaki wabitaddeyo nangamba kale tetwakwatagana netuvaako nengamba kasa kifulumye sikyalina kyakukola nina kunoonya nsonga emu okulaba omusajja ono mukomezaako ekyo kulaba nti surprise yali ya sente mmeka tukoze eti surprise naji mu kimuli nateekamu emitwalo ataano then transport nateekamu zaali kakadde transport waani owashifa owashifa okuvaawo okutuuka wa kale simanyi Shifa beera luddawa naye omulenzi yali abeera Kampala oba esaidi z'emabi ekibira oba kibira bayitayo kibira weewo kibira oba mabira ndowooza mabira yeeyo kale mpulira mabira wakibira yeeyo kati omulenzi gwe wagenda omukola surprise wali wamusisinkanakooko wali wamulabakooko physically simulabangako wamusisinkana otya namusanga wano ku WhatsApp waliwo esimu gye nali nnyina nga yamuwala naye nga lyenno ku kyeyo nali noonya omuwala oli mukwano gwange ate weewaka nga njagala kwogerako naye kakati nakwata
nakwate namba eyo nga ndi mukusindikira omuwala oli nga njagala kyogere mukowamu ng'abantu enamba ayanziramu yali mulala nengamba obono boyfriend w'omuwala netwogerako wamu netusooka nangamba nte nenamba yes yamuwala naye omuwala simumanyi kubanga bwe tujje no kukyeyo yinza okuba ku ssimu yange nekwatibwa omuntu omulala simu zaffe bazisalako ne baziwa abalala Kati awo ne mutandika okwogerera awo. Kati gwe wagenda omukola surprise nga mumaze ebbanga ki naye? Gwali mwaka gumu. Naye nga wali wamuwako ko ssente endala? Samuwako ku ssente endala just ze zasooka z'ekimuli zeezo. Kati lwaki yekyanga oba bamusanga ayina omukazi? Nedda tebamusanga na mukazi yenna just yagamba nti ngubo baziza nambuuza nze ndi naalongo ningamba yesu nze seewakana nazaala nina abaana bange ndi naalongo nangamba nenina nti mulongo nti mu Buganda tokkiriza okufumbirwa omwana maama we nga azaala abalongo. Kati ekyo yakimanya bumanyi oba lwaki yali yaki? Lwaki yali temukyogeranga kuba yali takimanyi yakimanya kwolwo? Yali akimanyi just kwali kwebuzaabuza yali akimanyi kubanga okusooka n'okusooka namugamba ndina abaana naye nagamba ayina abaana babiri nemugamba ninamu abaana abalongo natali mulongo beba abaana abasatu naye nakimanyi naye olunaku bwe batwala surprise nagamba tewaabe baziza nemwawukanira awo. Kakati buzibu ki bw'oyagala nkuyambe ntya? Kataata w'abaana ye mwakola mutya? Kataata w'abaana ye mwamaliza mutya bwe yabiraba? Kataata w'abaana bwe yabiraba n'ayomba nze nesooka nenekweka mu online nenkyusa WhatsApp nengenda ku awalala nga taata w'abaana nga tetukyayewuliza naye bwe watuuka nengamba kamunoonyeeko kubanga njagala kwogera ki n'abaana bange. Mu bulamu bwe ndinabo k'abaana abasatu era sisuubira yina okufuna ki abalala. Nemunoonyaako bwe namunoonya era nitoogera bulungi yasooka n'ayomba muko n'agamba kale tewali buzibu abaana abo nja kubatuwanga oyogereko nabo. Era n'okusooka okujja ku kyeyo nga ntandise okukola sente namusindikiranga sente za myezi yali myezi nga munaana era yaziwamba ntebuzi ziyanteekamu nenzija ku kyeyo. Kati mwadamu nemukwatagana kati oyagala nkuyambe ntya nnyabo oyina buzibu ki? Kale kyenjagala okunyama njagala tuddemu tukwatagane nze n'omusajja tukwatagane ne Saalongo asonyiwe nzire mu maka gange era omukyala omuto aveemu waakiri afune omusajja owuwe. Kati ate kati omuntu amazeewo ebbanga eryo lyona lyona gwe walekawo gwe n'olekawo omusajja gwe n'ogenda ate gw'oyagala aveewo? Ate fena olowooza twavaawo fena twavirayo ddala ne tujja ku kyeyo ali ku kyeyo mujja wange nange ndi ku kyeyo fena twavirayo ggwanga lyerimu. Ne mujja wali ku kyeyo bamuyitani? Bamuyita Kansime naye ddala sirimanyi lya Rugundi lya Busiraamu. Yeyo Busiraamu liba lizibu nnyo lyokwata kale kale sisobola kiteekako Bugundi obudde manyi Kansime kubanga lyakozesa ewaka eyo. Kakati gwe ate kati Saalongo bwe omwagala olwedde wali ofunye omusajja omulala lwaki tofuna musajja mulala? Sikyayagala ndagala oli kubanga olaba obudde bwe nnonedde mu bufumbo nga nkola wabaayi n'ekirala olaba lwaki njagala Saalongo. Saalongo mwagala kale musajja watu yes byavaawo naye bambi mwagala ng'omuntu yali nga byonna bigana naye nga nfaako mu bulamu bwange. Kati gwe lwaki tokkiriza kale bw'oba oyagala Saalongo? Saalongo wa ddiini ki? Saalongo asaba mu kereziya. Kakati bw'oba nga ye ali redi okubaagalamu ababiri okuwasa abakazi ababiri gwe lwaki oba oyagala munnaaveewo?
kimbisa bubi okulaba nti omwana gwe nalabirira ne mujjamu era n'abeerawo mpaka mujja wange kinduma wakire yandiyagadde omulala era yayagala omulala kwali yamuzaala muno omwana oli simulinako obuzibu n'okugenda yagenda dda. Kati ono olw'okuba kaali kaana katoneka katiko bakyayagalana ne Ssaalongo. Bakyayagalana era Ssaalongo jjuzi mbadde mugamba naye Ssaalongo lwaki tonsonyiwa ku byabaawo byonna nagamba nze ndeka oli gwe manyi mukyala wange era bwanaava ku kyeyo nja mukuba embaga nja mmwanjula nze waffe tagendangayo kyokka ebintu ebyo byangambe naye needuma omutima. Anti kakati naawe kirijjukira n'okiri ekya surprise. Kino kubanga kyamuluma nnyo. Naye nange yali nsimanyi, simanyi lwaki nakikola naye bwali busiru kale neemunya n'essaawa yakaakati. Vidiyo ekyaliyo. Kale sigendangayo oba bikyaliyo simanyi mpozi obinoonyako. Nagezaako nenga madda mu kifo abantu bijjeeyo bijjeeyo naye simanyi oba kyasoboka. Kubanga abaana baali bamaze edda ng'okuvuddayo vidiyo ne babusaasaanya. Ng'omusajja akwegaana. Owa surprise teyanegaana just twabeera omulaavu naye after surprise awo n'addamu ebyo ebibye ne twekyawa. Nkate 5,000 kati akakadde akamu n'ekitundu okakwata okawa omusajja gw'otamanyi gw'otasisinkananga nako ng'abaana bo bali eri mu kyalo bo mulowooza ki? Nkugambe n'essaawa yakakati nemenya nnyo nnyo simanyi oba nali ndikwoki omusajja gw'otasisinkananga nako wadde y'omusajja ye yali akukoledde ki ekyo ate kwekiri oba mwakoleranga sekisi ku ssimu nga kyekikugwaggula? Tewali ekirungi kyoyo musajja saawa mugamba ngo bwetwabikola nedda. Andi kakati kiki ekyakuleeta okulaba nti nno omuntu gw'otanaba nakulabako omuteekamu ssente bwe zityo ng'ate gwe nawe olina abaana? Teyali nga nsuubiza nga ngamba njagala bona obaokomyewo kati ndi mukupulaningira bino okuzimbira bona okomawo njakuwa ssempeta era ofuke mukyalo omu nange nensulowala ku busiru bwali oba waali bundima baaba waali ki nenga omulaavu n'okumusajja. Kati gwe wamutwalira kimuli kyokka tolina birabo birala bye wagula? Yali kimuli na keeki byokka bibiri ebyo. Kwegamba transport yasinga ebirabo by'otwala ebbeeyi? Kati ngawo okibalira wa transport atwala ebintu asinga ebintu by'otwala ebbeeyi gw'olaba kiba kikola amakulu? Kiringa okugamba otwalira omuntu ekintu naye nga transport gw'ogenda okukozesa okitwala mungi asingako n'ekintu ky'otwala kati awo oba okiba really? Era ky'ova olaba kati omusajja yanyiiga nkitegeera kati Ssaalongo era aba alaba nga ssente ojajamya ssente jjukira kati ku kimuli 5,000 oli ayiza n'obutala banno giri 5,000 ayiza n'okulooza buli bukadde 2 kitegeera kati Ssaalongo saa zino mwogera muba mwogera ku ki? Kati ya pikinga sente zange azijjayo ku banka nemulagira ebyakola byebyo napa ku bana netwogerako nabo. Kati yatereka sente zo era yazipikinga? Nti kati bawo yatereka sente zo? Wanji mpulira. Bawo yatereka sente zo? Ye yatereka. Yes. Kati ani kati gwo okakasa kutya nti nno Ssaalongo sente ezo azitereka gye ziri? Ku muntu eyali akunyigidde bw'atyo? Kale Ssaalongo bwe nsindika sente kale okuva Ssaalongo kale katugambe entegeera yange okuva nga twayagala na Ssaalongo nga ndaba ebintu byakolera abantu nga bamutaddemu obwesigwa
ekintu ky'omugamba kyaba akola kyekyo kye ntaddeko esira nti oba abikola simanyi kale bwebityo bwebiri. Kati gwe totwalanga koko buvuna totwalanga koko buvunaanyizibwa kumanya oba bintu bya oba ebintu gye biri gosindika busindi si sente ekyamaanyi ekikozeeko eri poloti yokka eguzibwako poloti kubanga nasindikayo ne sista wange poloti naagikonfaminga buli kimu kyonna poloti kweri naye ebirala esente zaasookera ddala ezo yagamba nti ze yanteekamu ze yeyasasuza kati yeka ne bwalya sente ebintu ne sente ne bwazirya naye kasita aba akuddidde sibwe kiri awo kyenjagala bannange gwe oba sente aziridde oba akoze biki naye kasita ye akuddidde ng'omusajja n'akuddira ne yeesonyiwa oli ekyo kiba kinkolera amakulu bannange mutagundi nyamba ng'egyo oyambamu abalala nga ndi donga nkufuru winga nga ndi donga sina ba kutegera choyagala njagala salo ngoyo anziri jeta chitunde mtu kukwatagane ya nolo mchalo olio mchalo mto amoleke mwagala wala kumi sina mzina na siyo lipa nsini kakati gwe ono kadama kadama munno gwe yagala afire kucheyo yagala ani abamu budda budda oyagala salo nga mukyaire kucheyo yetuge tasobola kwetuga kubanga kimani yayingira maka ga abafundu anayafuneyo uwo musajja nati munnange salongo musajja bagamba taba womu kakati salongo naye agenda omukwana kati gwe lwaki tonenya salongo lwaki onenya mukazi muno nene salongo yalaba nga omwana gwakwana muto n'amukwana omwana gwe yasomesa mwenyini nyini nga mu kato anti ndi saagala ye singa omusajja yakyaga salongo nova yagala abakyala kumi siinabuzi naye kusikansiine kati ate famire famire ya salongo ye yakikkiriza yakkiriza ono omuwala anti ngomusajja kyasalawo nti kyekyo kyakola kati kansime ye mwali muzeemuka okwogerezganya naye wadde kukyeyo gyali tetwogera nedda tetwogera wadde nogwe twesanga tuwekuba bwekuba mwali mwesanzeeko yes twesangako omu ng'agenda mu kusinza nanu nanve genva mu balwade ne kwesi ne mulwana twalwana kati gulwaki ekikulwanya naka kati gwe kikulwanya nakaana akato kyekiki oli omuwala kale kati yatuuka nakula kati leero munene asingira ddala obunene alyeri nebifaanani nyinza nebikusindikirako wano nobiraba abantu kanafuuka kabbaamu ogenda kunsindikirako ebifaananyi bye mbiyinako wano nabujja ku Facebook y'omwami kati ye Salongo lwaki toyogera naye n'omugamba kwegamba nemwogerezganya nga abantu oli juzi twayogera nga abantu n'addamu mu kuyomba tasobola kundirira tasobola kukola kingugambanyi yeri mukyala wenze tikyayagala muswaziza nnyo n'ekimala kimala wamuswaza kukugundi ku surprise kati bwabanga yakunyigira ennyo bw'atyo ng'asobola okukwata sente zo kati omuntu yakunyigira ennyo bw'atyo ate ajjawa omutima ogukukolera ebintu byo nankawo simanyi agamba nti nze nyinza okufuna abafero ne banferafera ne bakola ki ne bazinzirawo naye yasobola kunkolera ekyo kyakola ki kyankolera naye ekyokunzira yagamira ddaladdaladdala kati gulwaki tomwesonyiwa ofune omusajja omulala online ng'ono gwe wali ofunye online nedda kyokola banzirikidde ewo nyambe ngejyoyambamu abalala
Zanga, sina mbade nchi agarila mbade suwa la kunonya, kuchukua ya kunonyeza. Anto ononyeza, ononyeza ngo maza kutomera, wamala kutomera. Katisucha, anti wamala kuhoko na ngojukira kuhuka. Wamala kutomera no genda kumusajia wa online. Katia mitwa lata ni yaga kundiza ngeri jebazira. Abalonge ngeri jebazira. Baku diza, yaga kundiza. Mnada. Wakufa wano kusimu nata. Andika kufula abla. Nange ni mvaku. Nenga hata anoga agatute. Yaga tuwa nesa yaka kati yabwa nange natuka ni mbuga uki inga nenga mbaka ambile ke kati hivyo kukana wasa uja mulavu ya mba ina wanovule nina isa akala kugenda na mulavu kubanda chena tuka ku chinsu meseze sumu kati nino kuhiga yensi kati gulu wachi toso kakuli inda deni wanavu okomyeo osisinkane salo ngo physical inga toli inga sivi ya kusimu sivi ya achi yo sivi ya achi because oino musisinkana ola msaja ala msajja mukambe singana ayinzo ganda jamu obuvu ogende uwo ati gorozo muwala yakusinga nsumika kya manyi no nyenange wenkuyambira omuwala yakusinza ache cheche chaleta salongo kuchuka nyo bwati salongo agwa budde twali nga tiyo mananga manteli na musanga ntari virgin bamanga silaba wacho cheche cha musikiza silabi. Ya musanga nga aliva jini ya? Ntie. Kati ate gwe. Gwe baku. Te baku sanga nga aliva jini. Mbamu na wii. Kale. Nari mtua. Gwe waliwa tabala tabala da. Mama. Gwe salongo ya kusanga walwana lwana dentalu. Gwe chini kubanga na nina boyfriend wangu na nina mwereka nina nina mwenja gala. Kubanga nge kuwe kama nalisa gala nisaga ina mchala. Nina mbaka nina wangu nina nina wangu. Kati ulavi yoko obute kuuma. Kati nawe singa salongo ya kusanga olivajini. Singa na icha kujukira ku. Na hika tigwe yosaga ya kusanga nga nekapa ichukira yu. Kati yafuna ka peti peti. Hello? Okay. Mtumada bingi nze ngenda komao. Ngenda komao tugenda tandika omulundi ogudako. Bado mba kakande ayo yonga yaga tava more about. Gwa alia ofu na mwecho kuiga. Nkulaze clips sato. Nzaba ntubanja ulo. Njogendo kubantuba sato arenja ulo. Kama inzo kubanga mugenzi kwa natali kibbeko. Funa mwe choku higa mwini kilipu. Uli, agambi kwa kutivolu wa musajia. Ali wakati, ya sivivwa, nabantu veteba, wadekeba fayo. Nonu, ya kera kumachana wakua sapra, nagena na wakua musajia sapra. Chokanga atai na yu salongo. Atenga no musajia, nona, kati ayagala kuda nyuma, ato wono, atengo ono yaleba nda surprise yori, atenga yali agambia gundi, sima nyuzi ya hobu, na tateka yo shona aviteka yo nana nilizo mzigo but all in all oli ya kolo umulimu wa mtu mkola surprise na akola surprise to ina umunenyeza wikadama nondu kila kuatenga yeya litamanyi tino ino msaki kate chinguwe chukulia chukulioli sagala nobi ingizemu na shifa sagala obi muingizemu simanyi mbate na muga amba abigeyo na agana. Gwa tuko kula surprise na kama nyimbo ino musajia. Hata uza nchaya gala salongo wange. Nchaya gala salongo wange. I love you so much. Forgot I'm not going to. Let's get back to my home. Bye bye.